kuno kusima kugenda eri Kamoga Property Consultants balina ettaka eddungi eritundibwa nga tebesigwa balina abasaveya abalungi ng'ate tebalwisa byapa bagoba ku mpapula z'ebyapa nga zakubulako n'owona ku lw'entebe we basangibwa erubowa ku Kamoga House mu maaso ga poliisi toddamu kubuuza ekipande we kiri kyeraga olunaku olwaleero jjukira nti ekita kya wikendi kyatandise dda kumakya ssaawa emu yennyini nga tukyakutwalaganya mukwano gwange gwe yakatweyungako okukwata essimu yo tugenda mu kanywero ka byattaka wandika ekigambo ettaka leka akabanga amannya n'ekibuuzo kyo ne gy'osinzidde oweereze ku 8338 oba okitegedde bw'omala okukola ekyo ng'ayagala okumbongako genda ku Facebook page ya Fifi the Queen omugambe Fifi hi oba Fifi oli otya Fifi eradde Fifi kilonyo njagala okubuuza ku gundi njagala okubuuza ku ABCD osindike nja kubanga mbusoma mukwano gwange era nga nkupako bulungi nyinyi ddala tugenda ddala mu maaso naye nga obuyimba mu bulabe tukubya bungi twatandikidde kumbiwulira ne tukuba pomini eyo Magic Empire empya ne tukuba ekita ne tukuba Sinalya ne tukuba ekitangaaza tukubya abaduyi kitangaaza nnoyo anyiga biwundu ennaku zino bana Uganda okuyimba mwakuvuddeko mwatandise genda mu ringi zibanange mpulira netya naye nga kyonna kyekiri fe abawagizi bamwe tulinze muziki tetwagala bikonde tetwagala mbale tetwagala ntalo twagala music at the end of the day mu nyumba ndina omukugu ku by'ettaka agenda kubanga abambuulizaako tulabika kubanga tugenda mu maaso naye nga tugamba nti wasuze otya seebo bulungiko nnyabo bulungiko azin si bulungi nnyo bulungiko. It's fine. I'm doing good. Hey. Yeah. Mabuza ko wenna. Kambo nonze mbadde sekisobeza. Nekwisa bwadde mu Juma. Nensaza kwa bafunye bizumu iki ejo kumala ko atine zwa kwa bafunye birungi mu iki eno gituli mukwa. Kumwe kunza ka kenjawulo nta Edith Mary Nyonjo yamaruki ya mu Kiyembe. Okay. Yeah. Wenjogera mukwano gwange ono yemukogombye ettaka tugenda kubanga tumubuuza ebibuuzo byaffe nenga gwalina ekibuuzo kwata essimu yo teekamu ekigambo ettaka leka akabanga tekamu ekibuuzo ne gy'osinzidde sindika ku 8338 kwoba osindika oluvannyuma lw'okuwandika ekigambo ettaka ayagala okumbongako wandika ekigambo weekend nga bw'okiraba spelling ku screen yo teekamu amannya ne gy'osinzidde n'obubaka bwo osindike ku 8338. Okay, ebibuuzo byaffe byayingiddewo ddala ono ng'agambye nti najjanja basenga wange emyaka 6 paka we yafiira naye ate abaana be tebaamufaako wadde era mu kiraamo kye yampa yiika 3 era mu kiraamo kya senga wange ng'age amaze okufa yampa yiika 3 mu kiraamo kyonna abaana be baagaana okuzimpa nti nyaabwe si yanzaala kino kiramulwa kitya ye Nansubuga Silivia ng'asinzidde wali emubende. Mchana Nansubuga babanga omugenzi nga yali akuwadde mu kiraamo nga yawandiika yaleka muwandiike nti akuwadde abakuwadde bana baana betu basobola kulemesa kyojo kola ojja kunoonya administrator wa sengawo oyo ani administrator babaga njja kumulwa mu court mujje ekiraamo ekyo kubanga naye okuvala administrator basinze mu kiraamo kino baba kikiriza nti kituufu baba bajja kuwa tebakuyamba buyambi tekitegeeza nti omuntu gwalina okuwa mu kiraamo ali okubanga yamuzaala nedda ayinza okubanga si yamuzaala naye gasaba nga amuwadde kubanga ekiraamo biba bigambye n'awandiise nga byagala bitekebwe mu nkola nga budde mulamu w'ensi eno so tebakwegayiriza tebalina kugamba nti bakuyamba buyambi balina kukuwa ng'etteeka tebakuyamba kubanga biri nabo tebabisuubula tebabigula buguzi oli mugenzi yakuwa naye singa yali nga takuze buwandiike awo kiba kirala naye banga yakola obuwandiike abo baba tebakuyamba era bajja kugikuwa genda mu kooti wekubiri bajja kujja babikuwe kasiba nga weebiri. Okay, yeah. Andowooza mukwano gwange Nansubuga Silivia okuva mu bende ekibuuzo kyo kidditwa mu bulungi nnyo nnyini ddala era nsuubira otegedde kiki ekyokukola ono agambye nina ekyapa kyange kyengobako wane mukono naye saveya annemesezza nsobola okukyusa saveya nenfuna ne fayiro endala ye Nalwanga Prose ng'asinzidde mukono. Nalwanga wabeera nga saveya nga akutawaanyiza aga nti agobako ebintu nabitambuliza bize mukono abamu bayinza okuba nga alimba nga leeta saveya naye nga si saveya fayiro nga yagikolako already ya bipima naye nga tegitambuza opima ettaka kirala n'okutambuza fayiro okufuna ekyapa kirala nzoba ya bipima fayiro n'agiteeka mu office ye oba n'agiteeka muki n'atagitwalayo so tujja kukola follow up kujja kuyinza okuyambako ne tujja tugenda mu land office ate ekyapa ngoba ng'okina bakusalako bakubanga byokasita banga twatambuza fayiro eri kiba kigadde kiramba
so kwa file ndala nekitamu tugenda tunambusa tubantu ufune ekyapa ekirala nenga tolinda banga nzo kubanga akulimba nenga nga si musaveya tona kuwa muntu akumitaka so kumubuuze oli musaveya watuli musaveya kubanga musaveya abali mbapolizi mulaga nti musaveya yabisoma siyabiga biyige abali nemba pula ezimukizo okusaveyinga azo bapima file tekitwa nga baji kubala kujiwa file nga baji gobayo nga buli mwenso bi so guna kulimba so kubanga yakulimbye so jangu tujja kuyambako kufuna saveya omutufu aso kuyamba kusonga zetaka tubantu tujja kutawana. Yeah. Ndoza mukwano gwange nawe odidwamu era kola ekigambiddwa osobola okuba nga oyambibwa mu ngeri endala. Ono agambye singa nnimira wansi w'amasannyalaze agagenda e Rwanda ng'ebikondo babisimba mu kibanja kyange mba nkoze omusango oba nedda kubanga we basimba emiti yali nsiko njereere naye ng'ate nze wenina okulimira. Jemba Patrick ng'asinzidde mpiki. Mukulu Patrick obulamu obutadde mu Katyabaga tukigezaako kulima abantu masannyalaze kubanga okuwesayo waya bamala kola compensation bamala kusasula abantu abo wazigina okuyita so ettaka liba lifuuse lyabwe ababasiza amasannyalaze teriba liryo n'obulamu obutadde mu Katyabaga singa amasannyalaze gakutuka waya nizigwa olaba zookya ebirime bibeerawo nezookya omuddo nezookya emiti ate gwe omuntu tegeeza obulamu obutadde mu Katyabaga tolimirawo butalimirawo ne gakuba obulamu bugenda kubufiirwa so towetantala kukola ki gewalire ddala kubanga amasannyalaze gakabenje so totawana kulimirawo fune wala uyazika kubanga ensiko zikyali nnyingi fune wala kuyazika watali bizibu naye obulamu obutadde mu Katyabaga tokikola omulala wa uyazika olimireyo naye amasannyalaze avaawo kubanga obulamu obutadde mu Katyabaga. Okay. Yeah. Mpozi njagala okubanga mbale njagala ngokubuuza awo kati bana bamasannyalaze baba basimba balina okunsasula. Yeah, baba basasula nenga basasula ine ekyapa. Basasula oba bagula bazisa wayezo. Tugenda ba kilomita oba 10 oba 5 baba basasula wao oba waabwe. So ne baba zimbe bamayumba bajja ne bagaminyawo baba basasula odda. Okay. Yes. Onagambye nze siwanga ku busulu era ne nanyini taka simumanyi naye ngate ku kibanja kwendi era mazeko ebbanga wabula sasa sirabanga ku muntu azze kunsaba busulu era simanyi gwe mbuwa mbeera nkoze omusango oba nedda yatamuzadde Emmanuel ngasinzidde Mityana. Wamutamuzadde bobatu wa busulu nga tumenya ntaka gwe todamu n'okweyita ow'ekibanja kakiddemu bobanga tuwa busulu nanyi taka tumumanyi baddeko myaka 5 myaka kutowa busulu gwe uno ekibanja lekera okweyita ow'ekibanja bera ongo abedde ubezi isawo nani takajja kujja kujjewo ekikujja kutaka gonga owekibanja buta wa busulu musango gwanda gumuta wa busulu so bato buwanga manya agenda kujje sawo wana jira azo tajali ero banja ninda ajja kujja maso akugobewo so ino kola genda yononye bana ndubise banga jeri bateka mu amanya go omuntu yaine ananyicha apecho genda mlando ofisi obuze poti number bweti block number bweti alina nyiniyo gokubanga tomanyi nanyinta katezi nanyinta kataliyo nzo banga jali nega tufude okumunwe gwegenda omunonye omugambi bali tutakaliyo nensa wanterezo obusinze bwange weso tinga bukyali mutereze empapula kubanga ebyetaka wenda kubako n'empapula support ngobera kutakiri so gabuga ntwe ku kibanja nga tutakumanyi obanga ndataka tomumanyi genda omunonye fayo omunonye tomuinda yekunonya banga bana kunonya ati batadde musereze nyingi okuyo kunonya bana kuzula ajja kugobako sisi kingi boli midako muogo bozimbeko nyumba ajja nyumba jajjako ojimenyeko ato musasulire so munonye twefa kugantu tuko banji tuwa busuru wegenda yo nga gwe wefeko obenga wo busuru bauta wa busuru musangwa nagomala okubya ku kibanje ekyo. Eyekeyunga ku Bukedde TV bagiyita Bukedde TV 1 ekinta kya weekend program eno gye tuliko Fifi the Queen yayimiriddewo mukwano gwange okubanga ntubaako kye tugabana nze naawe tubeera nga tunyumirwa mu ngeri mu bendala njagala okugamba nti olina obubaka bw'oyagala okusindika gwe kikole nga Wanyama Habati genda ku Facebook page ya Fifi the Queen omubuuzeeko osindika obubaka omugambe Fifi njagala kutumira guno nija kubanga mbusoma olina ekibuuzo ky'ettaka wandika ekigambo ettaka leka wakabanga teekamu ebibuuzo ne gy'osinzidde osindike ku 8338 oba wandika ekigambo weekend era nawe okumba nga kumengere mu bendala osindike wandika weekend leka obubaka obulungi nnyo amanya nejo sinzidde osindike ku 8338 tukyagenda maaso n'omukugu era ebino bibuuzo ebibuuziddwa oba ebisindikwa abantu ebiyingirawo essaawa eno ku Bukedde TV 1 mu program ekinta kya weekend nagambye singa court bailiff amenya ennyumba yange najimenya bubi nsobola okumuvunaana kubanga amabaati gange n'amatofaali gange babyonoona byonna yenampija Irene ng'asinzidde Nateete. Cha Irene kodi baby fogeno okujja kitegeza mubadde mu kooti baby fono okujja wamenye ebintu ebubi ma tojja kumuwabira kubanga simugenyi aze wakamba ajja kumwaniriza omwene ku chai nedda yewe ni mugubulese abaze ko eviction abaje kutugula kiralo kya kooti
tebakyategeera nti mugira kuvaawo ye ekimulese muli oguba gwa kumenya so tomusuubira kujja kwegayirira nti bambi vaawo ndimenya ajja kujja ajja kuwandika ebbaluwa polisi ebeerewo LC ebeerewo bonna akole mulimu gwe ogwa gumulese ogwo tomusuubira kwegayirira so bwobanga okimanyi obadde mu kooti ngozeza emyaka 5 oba emyaka 2 kooti nesalawo nti oveewo oba amatafali go geetaaga olaba bati gwe weesengule nga bukyali kubanga kooti ebeeragidde nga tojulidde oba okoze apiiru ng'ojulidde ekiba kirala noba nga tojulidde nomanyi nti kooti esazeewo gwe manyawo ebibyo nga bukyali kubanga ye bw'anajja aba ajja kutuula ekyawo kya kooti kujjawo ku mpaka tajja kwegayira bwegayirizi ajja kujja nga azze kujja gwe mulimu gwogwo ogumuwa gumuweesezza ssente tomusuubira kujjaga nti onemesezaawo oba tigenda kukola ki kugajjawo mpolampola abazze kumenyawo. Yeah. Okay, onagambye mbu abakola oluguudo lwa Ntebe Express tebansasula. Ndowooza nsooke ngendako break katono nnyo ddala ndoke nkomewo tweyongere mu maaso ekintu kya Weekend Bukedde TV tuli mu kanyumiro byataka tovaawo. Kuno kusima kugenda eri Kamoga Property Consultants balina ettaka eddungi eritundibwa nga tebesigwa balina abasaveya balungi ng'ate tebalwisa byapa bagoba ku mpapula z'ebyapa nga zakubulako n'owona ku lw'Entebe we basangibwa erubowa ku Kamoga House mu maaso ga polisi toddamu kubuuza ekipande we kiri kyeraga. Kwata esimu yo wandika ekigambo ettaka lekawo akabanga sindika ekibuuzo ku by'ettaka ngenda kubanga nkisoma omukugu gwakiddemu oba se ekyo wandika ekigambo weekend nga bw'olaba spelling word awo ku screen yo oteekemu amanya n'obubaka bwo ne gy'osinzidde osindike ku 8338. Tuyongereyo mu maaso n'ekibuuzo kyaffe waliwo ekikomera tugenda mu bulango onagambye nti nno abakola oluguudo lw'Entebe Express tebansasula ssente za ttaka naye ate ekkubo bamaze oliyisaamu baliyisizaamu mu ttaka ekirala ekyapa ky'ettaka eryo kikyali mu mannya ga taata wange omugenzi tusobola tutya okubayimiriza ye Ssemuwemba Jimmy ng'asinzidde Nakawuka. Mukulu Ssemuwemba tosobola kubayimiriza kubanga tulina okumanya nti kasita banga bajja kukola oluguudo plani yabwe nga yakuyisaawo tebajja tuukawo wate bayimirire bajja kuyisaawo kyenyi kyolina okukola kyaba kibala kiri mu mannya go kigira toli gwa kusasulwa ikyapa bajja kera manda office bagenyi bakizuule kiri mu mannya ga mugenzi so tosobola kusasula mugenzi oba deceased basasula gwe omuntu omulamu aliwo kyolina okukola soka weefeeko ofune etaza administration empapula zijje mu kooti okyuse ekyapa kiri mu mannya go tojja kukola kiraimu yonna oba okubanja ssente omusasuli atolina bbaluwa eyo so okumala ofuna ebbaluwa osooka obanje oba tolina bbaluwa eyo omala ebiseera byo tebajja kuwuliriza kubanga bo tebajja kufaako olwo balama emyaka 4 oba 3 oba 5 nga tonna bafuna bbaluwa eyo bo bayimirire tebajja kusobola okukola faayo nga bukyali tubiza abantu bonna obukyamungezi oba mungezi afudde funa ebbaluwa yo obenge ku buli muki ekyapa kito kibe mu mannya g'abaana abalamu tebajja kusasula ssente kasooki bakizuula nti sigo kyapa tekiri mu mannya go babanga batasudde akola kyataliiwo so kubanga tuba tolina buyinza busayininga transfer form kubanga tolina bbaluwa eyo so soka ofune ebbaluwa eyo va mu kooti okyuse n'ekyapa awo soka okobanje kubanga ssente ezo za compensation gyeziri tebajja kulyaza amanyi funa ebbaluwa yo kyapa kiri mu mannya go bajja kusasula kuba ssente gyeziri naye bajja kusasula nga tekiri mu mannya go. Mukozi ali ku Bukedde TV tente kya weekend njagala okujjukiza tulina obunyomero obwererako ddala mu kintu kya weekend tulinayo sports nenanyini magulu ga kkono gombi omanyi tulinayo triple plate tulina olugambo tusanye kubanga osuba kwa tuyagendera ddala mu maaso naye nga wetunyumiridde wano gwe yakatweyongako tuli mu kanyomero kaby'ettaka olina ekizibu ku ttaka bakubba ettaka bakufera bakukola batya osobola owandika ekibuuzo kyo omukugu n'abeera ng'akuddamu n'osobola okuba nga ofuna okuyambibwa okw'enjawulo onagambye nti no singa nfuna letters of administration mu mannya gange omukulu w'ekika asobola okuwandika ebbaluwa egabanya ebintu by'omugenzi ate nga wendi agambye Kibirige Stephen ng'asinzidde Kiboga. Mukulu Kibirige Stephen otofuna ebbaluwa eyo ekukkiriza obudde by'omugenzi tewali muntu yenna alina buyinza kusinga edde mukulu wa kika tasobola kukyusa kyapa ekyo kujja bwagwosazeewo ebyo naye babagabanyizaamu eyo engabanya batekukwata kubanga oba tokkiriza omuntu alina kugabanya administrator kubanga famire neraba nga yabakulembedde kyasalawo kyekijja okukola kubanga omukolo gw'emanda office gwe gulyo ku kyapa omukulu w'ekika n'awandika ebbaluwa 10 oba 10 nga zigabanya tezina kyeziyinza kukola gwe zibalenga atagabanyiza kubanga talina buyinza mubyettaka tukwatako oyo ani alina obuyinza okukola kino oba talina buyinza talina bbaluwa kyapa tekyaliiko awo abamala ebiseera bye gwe mutunulire naye gwe okola kikyo omale okugabanya okoye ne inventory oteke mu kooti ogambe nti ngabanyiza bwenti manyiza bwenti oteke ne mu kooti ekimanyeko nomukulu w'ekika tayinza kuwandika bbaluwa ng'agamba nti nze ngabanyiza talina buyinza ga nti ngayo omukulu w'ekika talina yadde kyayinza kukola ku bintu by'omugenzi nga talina bbaluwa gwalina ebbaluwa gw'omusinga obuyinza era gw'omusinga amaanyi ku by'ettaka. Yes.
Andooza mukono gwange owulidde ebintu by'ettaka tebirimu wakika tebirimu musayi tebirimu musika eky'ettaka kiwandiiko kyekibeera nga kikakasa ani alina obuyinza wamu n'obwannannyini ku ttaka eryo. Ono agambye mutaata waffe yafa ng'ekyapa akirese mu bbanka naye yali alinako ebbanja nga yasasulako ekitundu kyokka yali tamazeeyo. Mbuuza nti bbanka tesobola kusazaamu bbanja lino kubanga taata waffe yafiira na mu kabenje ka mmotoka ye Sserwanga Siraje ng'asinzidde bwe bajja. Serwanga kizibu bango kusazaamu ebbanja yadde nga kiyinza okubeera naye nga si kizibu banga nga tosinga ekyapa mu banka egwe guba musingo security ndisinga ebbanga liba lipulemye ngo bajja okukwata so kyolina okukola mufubenga musaba mugweye n'ebbanka musasule ebbanja eryo mpolampola musasule bajja kubawa oba bakendeeze kuki ku schedule bagende bajja kusasula sente bwezi buli mwezi naye sasulayo yadde tonafuna baluwa eri kuva mu kooti sekayo sente mu banka account yestopinge ebbanja ligane kukula naye banka yo tejja kustopinga lwakwati omugenzi akoze ki avuddewo ejja kweyongera mu maaso bwe lirimeganye nga ligenze mu maaso nga lipaaluse bo bajja kusalawo bali batunde kubanga omugenzi aba yasayininga endagaano nabo singa nemerera okusasula ebbanja ono yabawale ebintu byange so mufeeyo musasule banka tejja kusasula kufiirwa sente kuba banka yo tefiirwa okujjako nga insurance yali insured nga insurance gimusasulako sente ezo nebanga teyali insured amanyi ojja gisasula mmwe nga basigaddewo abali abonanyizibwako by'omugenzi bwe mulina okusasula sente ezo. Yes, baba tejjako mortgage ku kyapa ate musasudde sente zaayo. Kati banka esobola fotuwayo obudde nga abaana ne tugamba tata kavuddewo ffe tukiyimiriddemu negamba mbawaddeyo ebbanga bweriti musobole okubanga mugattawo. Yes, wanti oba oyinza okugenda mu banka no bategeeza omugenzi yavudde mu bulamu bw'ensi eno ffe tuliwo naye okumanya nti nga gwoliwo olina okubanga olina ebbaluwa eyo okuva mu kooti etala administration tebajja kuwa buli muntu anajja mu banka bagende nti yadde asasudde sente tumuwe ekyapa tebajja kuwa kyapa okujjawo ng'omaze okufuna ebbaluwa kuva mu kooti kubanga basinza ku bbaluwa eyo okuwa ekyapa ekyo ofuna ebbaluwa eyo osobola okubanja osobola okusasula amabanja osobola okukyusa ekyapa tulina bbaluwa eyo tebajja kikuwa ekyapa bafuna bbaluwa bajja kuwa ekyapa naye ng'ojja okubanja ebbanja lisasule banka tefiirwa tulina okumanya. Ono agambye taata wange yangulira ettaka era n'ekyapa n'enkikyusa ne kidda mu mannya gange kubanga yalingulira era n'alimpa kati ate bwe kutuusa okugaba ebintu by'omugenzi ng'afudde bano baŋŋamba nti ne lino ettaka lirina okuleetebwa ligabibwe so ng'ate yagenda okufa nga yalimpa ddanga n'ekyapa kyakyuka kino kiramulwa kitya ye Talemwa Julius ng'asinzidde Bulindo. Wami Talemwa kasita omugenzi abanga yafudde nga akugabidde ekyo kiba kikyo ekyapa kiseba nga kiri mu mannya go tebaleke kulimba mbu ate nekyo kikumyewo nedda kwakiba kitwalemu ettaka eryo lyakuwa yalitunda walala wali bade mulikomya mu esati y'omugenzi ansa nti nedda tumusobola kulikomyawo bado bonna bwe yaguza kutaka temusobola mubakomyawo omugenzi byabafudde akoze ebyo temusobola kubiddamu ate mubiddemu mwenga badimusweta mugenda kukola ku ebyo byataakolako wabadde attaka yaleka aligabye kyaba akyusiza nga twali tyaba kibbe ekyo kiba kyagenda kiba kikye teba tekyabira ku estate ebintu by'omugenzi bitali mu mannya ge nga tabimaliriza gwekitwala ekintu yali akimaliriza transfer giwaayo nga yeesiimidde okuggyako ng'omugenzi yafanga yemulugunya osanga wali mu kooti gagamba bakitwala mutali bwenkanya nga ekiwaayo yekayeka manya eyo kiba kyagenda tosobola kukikomyawo. Okay. Ekibuuzo ekisembayo olunaku olwaleero mukwano gwange kigamba nti nsobola okugabana ku ttaka ly'omugenzi singa mba omu ku bajulizi abaliwo ng'akola ekiraamo era nga n'omukono gwange kwe guli ku kiraamo ekyo era biki ebiteekeddwa okubula mu kiraamo n'ebiteekeddwa okubaamu. Sekito William ng'avudde mutukula yasembayo olunaku olwaleero. Mwami Sekito kyolina okumanya kasita ogeza n'oteeka omukono ku kiraamo ky'omugenzi n'oteekako ng'abadde nga witness tosobola kugabana ate bintu kitegeeza omugenzi oba wamu influencinga nakuteeka mu bintu ebyo era nga oli anakubikumma agantirako omukono wano ekiramu kiba sigalawo nga kituufu naye byabakuwadde biba bifu tolina kuteekako omukono waba nga gwe beneficiary mu estate eyo kitegeeza byabakuwadde biba bifu tosobola gaa nti ogabanye ate ng'otaddeko omukono nedda tolina okumanya nti ebitateekeddwa kubula mu kiraamo tulina okubaako enaku z'omwezi wakikoledde kulina okubeerako amanya g'omugenzi kulina okubeerako omukono gwe n'abajulizi abataka wansi wa babiri ebyo biteekeddwa okubeera kubulako ekimu ku ebyo ebyo omanya biba ki naba tali mentioning properties za mugenzi tabe mentioning gye ziri akume mentioninga aba bwanguyiza nakola ki kubangwiza kisangibwa wano naba tabitaddemu era kyamu kiba kituufu naba bataddeko naku z'omwezi tekuli mukono gwa mugenzi tekuli mannyage tekuli bajulizi manya kiba kifu eyo abaanise ebbaluwa yo kunyumya mboozi so tekiba kiramu. Okay, olunaku olwaleero mukwano gwange tugenda kusukkako mu kanyumira ak'ettaka naye nga tutwala ku kinkya kya weekend era bwengenda okusabira omukugu olunaku olwaleero abeere nga abansiibulira tusisinkane olunaku olw'omukaaga nga tumukomezzaawo oba omunonye ku namba z'essimu ezo zibadde ku screen yo osobole okuba nga oyogera naye paka ku lw'omukaaga. Oyakodde TV mbebaza oba nti bafuddeyo okubuuza ebibuuzo
nemufaayo kubuuza kubanga ebibuuzo by'ettaka tetebigwayo bingi buli kanaku wabayo ebipya ebizuukayo bingi so naye tetujja kugwa mumanyi tujja kujja nga tubatangaze kiki olina okukola okubanga ofuna ettaka etalinaako bizibu nawe wekibanja fuba kumanya mukamawo nti alina ekyapa ye mukamawo tojja funawo mukamawo mulala okugjako eweekyapa pozi nembuza amaka enjawulo bakiransi baffe mwenna abakamoga tubagala nnyo mwebale kutuwagira kuno okusima kugenda eri kamoga kopate consultants balina ettaka eddungi eritundibwa nga tebesigwa balina abasaveyo abalungi ng'ate tebalwisa byapa bagoba ku mpapula z'ebyapa nga zakubulako n'owona ku lw'entebe we basangibwa erubowa ku kamoga house mu maaso ga polisi toddamu kubuuza ekipande we kiri kyeraga